bannange fetusiima nnyo okuba nga mukyatulaba nga mukyajja ku vidiyo zaffe ne muviewinga ne mubeerako ku Twitch Live takuwa muno ompya akatugettako kindly subscribe kutushare yugi gakuwa muno ate tujja kubanga wejjusa time sawa ya kusala etuuse abannange bamikwano le tugenda ku leero tuze ku vidiyo eno tugenda kubanga tubalaga ku kumeme ya wansi oba ziyite pies onzunga ziyita pies emeeme eyawansi bagiyite emeeme eyawansi emeeme tuyina bbiri eno vidiyo njiziza nagiba wako koko mu vidiyo zange jeri naye nina abantu bangi nnyo abagimbuuziza kukyovula nga ngikomezaawo ne mbateeramu n'ennyongero bateeramu ki kubanga oli yangambye yakozesa nebikola ate n'amala nekomawo so kati leero ngibaleetedde mu full swing musobole okubanga mujota buliro nsobole okubanga mwejjanjaba ate mubenga muwona abatawona ku luli naye ng'eno vidiyo nagireetako ko naye abantu ne bagamba twakozesa eddagala eryo eddagala lyatuwonya naye nga liwona emeeme ewona nemala nekomawo so bannange nkolera kino ate bambe mugezeko okufollowinga ebintu bye mbagamba wema kugambye ennywa omala okole ne wooti ebweru ky'oba okola bamikwano wona obeera kugambye ennywa n'onywa bunywa bweru n'ota treating era still togenda wona kiganga ne ku kandida n'abakandida n'abagamba nywa okole ne wooti okitegeera okole ne wooti ne wooti beera ng'ofollowinga ebintu bino byonna mujja kubeera mukomawo nnyo nga mugamba nti wano tetwawonye wano nawonye ne bidda wano following ekintu kyonna okikozese nga bwe kirina obeera bwekubanga eddagala liriko okunywanywa n'okusiigasiiga okubanga eddagala liriko wabweru kutritinga munda tritinga ne wabweru tritinga tusobole okuba ate nga tukola ki nga tusobole okuba nga muwona nga buli muntu yenna awona nga tuwona ate nebiddamu nebikuluma nti munda obeera walese tose kati awo oba oyosaanye oyiye ensaano ku mazzi kati bw'otwitinga wabweru yokka then era oba oyiye ensaano ku mazzi munda osigadde obulwadde butambula then otwitinze munda wokka wabweru era basigadde obulwadde bukyatambula so bambi mugezeko kubanga mujjanjaba tuba tugambye kozesa munda n'ebweru kozesa munda n'ebweru tuba tugambye kino kikolewo ti kikolewo otyo tusobole okuba ate nga ffenna tukola ki nga buli muntu yenna awona mpozi kansookera eddala okulamusako ku bantu bange abaviewinga vidiyo zange ababeerako abasubscribinga bambi gwe atanawulira linnya lyo nzija tofaayo essaawa yonna ngenda kuba naawe nkulamusaako nsookedde ku mukyala gwe bayita queen nensirako nagawa nanyonjo atenten redmi aisha nagirinya rachel remi nara mbaone sharuwa Arake Bashemira, Steven, Mami Bira, Mariam Nakauch, my mom, Nashija Shakira, Akon Hiri Jovia, Victoria Narobi, Aisha Shaki, Navagara Monica, Navatanzi, and Kini Miri, Aleida, Harriet Cheki, Nav Kenya Juliet, Afarida, and Divasa Irene, Aleida, Chirumira Hajara, Kutesa John, Nakamia, Beatrice, Chomugisha, Love, Saji, Mero, Teddy, my mom, Lydia, Nam Tevi. Oh, Teddy, my mom, Jogera Nechejo. Where else is Echejo? Oh, young, great mamma, go, Kuzanga, Echejo. I'm Prosimi, Rembe, just in peace, and a TV lounge, Fifi. Tvaiku, man. Bimba byange byagwa mu nnyanja naye ng'ekyo si kikulu bannayi mbalamusizaako baswiti mbagala nnyo we love you bannange tugenze ku vidiyo evidiyo ya leero tulese evidiyo ki y'emmeeme eya wansi emmeeme eya wansi eno eruma kati kambabulira ebireeta emmeeme eya wansi kibeera kyenda w'ofulumira kivaayo tekidda kungulu oba mukitegeera bwe kidda kungulu kitandika okubeera nga kireeta amabwa
Erina stages, erina stage 0, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Emeeeme ya wansi. Oba giyite piles. Piles. Muruzungu. Emeeeme ya wansi eno. Eretebwa ebintu bingi. Wemba nkwadde eddagala. Ne kugamba kino ne kino ne kino kiveeko. Kiveeko. Tochikola. Kuba togenda kuwona. Chiringanga wanulabu wa pressure. Wa pressure wa kuwe dagana. Ne wakugamba weso nyiwe buto. Weso nyiwe omunyi omongere mu omobisi. Weso nyiwe stress. Weso nyiwe chino. Omaloko seneri dagana. Uwone. Omugejo. Bakugamba weso nyiwe ngano. Weso nyiwe amaji. Weso nyiwe chino. Osobulu kubange dagali ya feriko lako. Ne wano genda wabana inga tofolo winze msao vya haba kugambi. Bana ito genda kuwona. Era ogenda gambida kali ono teriyanko lira weyongere yona yolo lemekuona weyongere yolo lemekuona. Otanike kugamba nti abasawo babbi abasawo bichi abasawo bichi. Nenga gwa ta following bintu be bakugamba obokitegeera. Ebintu ebimu osobola kiwona ne kiwona nga owaliwo ekyacho weerekereza naddala ez'endwadde enkambwe. Sukali, pressure. Oyina ebintu byoyina okufollowinga then nomala n'otekako eddagala. Liringa dagala lya sirimu lya alavis. Bono batoli de fruits n'olimira ogenda kufaintinga. Ogenda koga. Nato wanobo li de fruits n'olimira. Atele ya kumanya hati olimurati. Soba na you people mgeze kwa kwanga mufollowinga. Ebintu ebigende na kudagala. Usobolo kwanga muwana. Ya kati meme ya wansa abajina wa mikwano. Mgeze kwa kufollowinga. Usobolo kwanga muwana. Wamja kugamba. Banaiti ate wanu yako miwa ate wanu chieringa kandida. Kandida bota followinga. Togena wona ni wono unye dagale rienka na wa. Nge chitoi toche oze za tochi ye mkrolex. Chionachi jude vichafu. Chionachi limu evi uka. Togena kuwona soka tibana itugenze kumeme e ya wansi. E dagale meme ya wansi. E meme ya wansi eno jikozo otia. Okube nanga ojuonya. E meme ya wansi na bagambi. E inemi tubinji nyevi jireta. Okugeza. Okutuule nnyo like ngaba abantu abali mu office ofuna emeeeme ya wansi ababatuule nnyo aba office aba mobile money aba bantu bwe bato ba secretary zaabo bafuna emeeeme ya wansi si bonna naye abamu kubanga emeeeme ya wansi esinga kuleetebwa infections olumu aba kabotongo ng'omwana oyo yazaalibwa ne kabotongo ate mujukire kabotongo tawona. Kabotongo taona, kabotongo bakuzana na ye, bulwadde bwansikira n'obulinga nga kansa, bulinga nga tukutuwa kupa ye taluma nnyo, asobola n'obeera na eno tamuli anti omuyina, kye kirungi kye, oshege. Nenga bugenda butambula, bw'oba omuyina manya n'omwana wo genda musigako, n'omwana w'omwana ono, bugenda butambula, bw'oba musaayi, oshege. Nenga bujjanjabibwa, naye tebuwona, nenga bujjanjabibwa, ne bubeera nga tobuwulira. So kati byebimu ebireete emeeeme ya wansi okutuula ennyo bikabotonga ebyo bireete emeeeme ya wansi omukyala ali olubuto nga azitowa nnyo emeeeme ya wansi etera okujja abasindika abaana nga balwawo nnyo basindika emeeeme etera okuvaayo abantu abayimirira ennyo nga bakola bayimirira tugeze omwana nga ali mu kyumba nga ayimirira nnyo evaayo. Omuntu nga akola nnyo tawummula asitwa ebintu nnyo ebizito era emeeeme yevaayo naye nga ekisinga okuleetera ddala emeeeme ya wansi ate zibeera infections. Infections ezendi obagamba mutwitinge munda n'ebwentu temwagala mutwitingako kungulu okawugira nga mudda wamuga ati eddagala lyakoze nerima ate nenziramu wano. Mutuitinge munda bannange mutuitinge nebwe musobola okuta infections ezizifiri. Infection ebe chuka cha amaanyi kibe na munda eyo sebo okuchita okigi. Atibane tugeze ku meme ya wansi. Kukola bichi okubeera nga owona emeeeme ya wansi eyo. Asekula garlic. Omutekemu. Garlic. Mutekemu entangawuzi. Mutekemu lemoni. Mutekemu akatungulu. Obitoko seze wamu. Obifumbe bibere wom obitekemu mbisi gwenjuki obere nga unywako oba mukitegeera ebintu ebyo bikola ku meeeme ya wansi. 2 cardamom. Cardamom nabagamba kolera ddala ku meeeme ya wansi naye alina side effects singa oba omuluddeko
ekintu kadi momo omukozese 1 week yokka yokka omala omuveeko ajja kuba se ekiwuka ekiri omumunda ekiri okusumbu ekireeta eyo emeeme eya wansi akozesa black seeds ne oils ono black seeds ye bamukozesa kugisiikako wansi afuna warm water warm water nga mulimu omunyu wabitokoserezaamu birinde bibere warm tulamu funa akagoye kaka akalungi oberengo ojinyigako ememe eyo then wono malo jinyiga funa black seeds zikube zibere powder twagala powder then utekemu ne oil wazo oberengo siga ku meme egena kudayo munda ya egena kubanga edayo munda oil agena kuyamba ko kujao pain then black seeds zigenda kuyamba ko kubanga zijizayo muchi munda ekirachi kyogenda okwesa ogenda kwesa ekigaji fumbe ekigaji kitukose oberenga okinywa oberenga okinywa buli lunaku ekigaji ogenda kuona ememe ya wansi atamali naye akola ku meme ya wansi nabagambi akajika katono tokosa na straining na then omale onwe tobinywanga tobisengezile mama wange obatatanga bamugana angalie yo juice a lemon juice ni hani nawe bikola ku meme osobo ofunye lemon juice ofunye lemon ni no squeezing ano teka mu hani na warm water namaza aga agechisu onye bigenda kukola ku meme ya wansi plow seeds na bagama naye akola ku meme ya wansi oyo nakolera ddala oyo no akolera ddala naye ono bobo munywa munda making sure nti ne wabweru ogizaayo esobola kubanga eddayo ebeere nga tesigala bweru ememe eno waliwo etuukira ku stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 baba bagenda kulongoosa stage 4 ne stage 3 baby awo ba wakulongoosebwa era bw'oba ogiyina n'otayanguwa ogenda kutuuka bagende bakulongoose ate era ojja kufuna ebisonga bisatu kubanga ejja ne balongoosa neddamu neddamu so gitwitinge ng'obudde bukyali owone ekiso ekirala kyoyinza ojja okukola bukiwi kiwi nabo bawa nabo bukola ku meme ya wansi nabo bawa vidiyo gyeri beeranga obwetani apple cider vinegar namo bawa akolera ddala ku infections ezo eziri munda era agenda kubakukola ku meme ya wansi eno asobobeere nga ate owone emeeme ya wansi so bannange kyekyo bamikwano mubeere nga mwejjanjaba mpozi neki ne budalasini ebipapajjo bya budalasini beeranga nabyo bifumba obinywemu amazzi naye tobirwako nnyo teefumbako katono nnyo obeere ng'ate wejjanjaba emeeme ya wansi owone so bannaye lyeryo eddagala emeeme ya wansi bamikwano we love you tubagala bingi tubagala n'ebyenkya baviewers baffe ba subscribers baffe bwe bali kubeera nga mubeerako olunaku olulungi.